Saka abagenda bulungi ati. Wano bagenda kumutayiza. Ate ani anamutayiza okumujjawo. Njagala nkugamba ensonga eno. Sekalabe. Kikyala. Ebyempira sibitegeera bulungi. Awo omwana we yakitabira. Mfudde Katonda. Ono omukazi bamwogera nti ye bano ebintu by'okukunama. Kebamba. Kebamba nnyo ne kakisussa. Yesu anagenda mu sooze. Otunula ekifaananyi n'enjala n'ekuluma ojula n'okunywa litatano y'omubisi. Litatano y'omubisi ani aginywa? Omuntu asobola okunywa litatano y'omubisi nawe. Nze njinywa litatano. Omubisi ogumanyi gw'oyogerako. Bagireete. Mami tolinayo mubisi. Kyoyogerako njagala okyogere ng'okima. Litatano y'omubisi ogimanyi gwe. Omuwaka Nyanza abinywa oba muwakana mugugule. Kabulaza guleete. Olabika oliko omukombooti. Wotagunywa. Mbawabi n'essimu yino mugitwala. Ala n'essimu yo gasaki. Olinamu ssente kana akasimu nakalayisi. Nze twagala ssente. Ngunywa. Olinamu ssente. Gwanywa mubisi ne gwawo. Leeta wano. Mugulo mubisi litatano mugiteeke. Yonna ginywa mudaki mulundi ogu. Ngono kyayogera kakimanyi. Tujja kulya ssente zo. Si zino n'essimu yino. Bwe sibimala mu bibyo mu bitwale byonna. Wasoose kwepikira kawunga wakavuddeko. Robert, chichi. Mami leeta omubisi. Ogenda kulya akawunga onywereko n'akadomola k'omubisi. Nze mbagambye mungulire lita 5. Ey'omubisi. Yokka. Mama olinamu omubisi awo. Siba tali yeno. Buzo oyo. Olinamu omubisi. Mugenda mu kyayogera kuno takimanyi. Mugenda mu bati weewa omusale tugenda kubulya tumale tukubike n'embooko mbadde n'embooko yange wano. Tugenda kukubika embooko. Mugenda mugugule. Ngono byogera tabitegeera. Bati weewa gawa. Tusobola kunywa mukaya naki. Ayo tusumbuwe tuba tubalina byabavubuka bino si byabazeeyi. Robert unaweza anywa musa. Tagaga gambo nje ngendo kula kyaberako myaka jo. Omalawo kalita 5 ko mubisi. Omalawo kalita 5 ko mukajisi. Kalita 5 kajisi. Nze nkanywa muka. Anje ndiwa byakulya. Ndiwa byakulya. Awakanye byokulya leete. Owulira obugi mu bbaala. Esimu yange. Onanya kadomola ka mubisi. Kawunga. Sokoleke. Bibalemye. Soko kidikirire. Soko tumaliriza ono. Goliwa wano waffe tojja kudduka. Owulire. Owulire mzee yolyachi. Kawunga. Bwota kamalawo. Ngambye munkola temwagala. Tugende wale waibula ku kikomando. Tugende. Kagoyerawo. Tetukuza waka. Kilo wotaka malawo. Akawunga kilo wasirika. Tambula tugende. Sibyo byogamba. Tandika. Tereza wano. Tandika. Tubikuze olaba. Tandika. Kilo ya kawunga. Kilo. Eno tukuze kilo. Eno kilo. Ya. Tatina Nabiyide. Ya. Tandika. Mumaliriza. Kata tolinda ki. Sabe webiri. Mulinde konje. Atala gawa. Kija. Atala kuduka. Taba kambe ngenda kulya kawunga ndi muntu mukuru. Muleke. Tumugobere. Ndi muntu mukuru. Yabanga ngenda kulya kilo ya kawunga ne Bijanjalo mbanje ngenda bilya. Tawazenda gani. Chiwa nawe ntoche. Genda bagenda manju. Tukulinze. Otegedde. Genda olokoko. Mwana badatya. Genda bagenda manju ge. Genda tolokoko ko meofe we tuli wano. Agana kumanyiro. Nimutaka kila kama kakawunga. Apire. Chia. Ate musayo genda kola ki? Wagambe tya. Eno twakiro ya kawunga. Nabagambye njakiro ya kawunga ne Bijanjalo. Mizali olese ya chati. Akipima kilo. Tokanga tebiwera. Tama kusoma. Wajipimye jinja jati. Twapimye eno kilo. Ewera bulungi. Bijanjalo ewera bulungi. Bakubuka mu mpulije bulungi. Nabagambye njakiro ya kawunga ne Bijanjalo. Eno kilo. Eno kilo. Banade.
Tupima wano kilo. Esiri ku bya kisiru bya. Aganda tusiruwalira. Muze. Nabagambye kilo akawunga n'ebijanjalo. Otubalamu amagezi. Aganda tusiruwalira ko busiruwalira. Akawunga kalo bakapimye ku dduuka ng'olaba. Kilo ya kawunga. Naye ebijalo ne bagipima ng'ewera bulungi. Ate bakala kuddamu bipima. Ate kati tubipima kilo n'ewera etya. Kilo eba n'ewera etya. Togenda tuma. Nabagambye kilo akawunga.